chikola cha bei nyo era cha tendo balamu sako ne cha mzee chenja wala salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu hey mwebali nyo ababira yunga mugamba lifestyle webera nafe tujjo kubanga tutambulira kakati walobambi omugole afude ngembaga yabo yakagwa asatiza abantu bekasanga teyo ngaji bagenda maso no kwanga ndiba wangalira bano ade bakagatibwa bambi kawasa oba omugole bwatu nabango bulangu ensate yabule kuli de songa to walu msajja mukuru akwatiddwa oluvamyo lokuba nti yakabasanya omwana wa myaka 3 onono nabanga ate yaisiwa sibulungi era ono ngagenda kuvunaanibwa n'okubanga ate bya ebyagenda maso n'okubanga akola kakati saidi za wali gayaza kasangati kuchalo chiwale na manyangwa yawabadde entiisa yabagole abakagati webbanga litali lya wala atokuba nti omu yavudde mulambo enseno yavudde mulambo enseno ye waswa Joseph Sentamu irango ndo babadde bakamugata ne Agnes Namubiri iranga bano bagati wali ku St Andrews church e Gayaza jibage na maso nokubanga bagatibwa mutongole obambo fumbo butukuvu abanono sigamati bali bagatibwa nti gwe mulundi gwe gwali gusoso kulabagana wabula bali bawanga debanga ngabagalana wabula basala okubanga batongoza obufumbo wabwe iranga bayina nabana wabula ngenda kusomweza 16 bano bagenda maso n'okubanga bagatibwa omwezi gwa November olonno ne babanga obufumbo bwabwe babugatta ne babutukuza wabula mu mbeera eyo waise akabanga katono nnyo mukimanyi nti guno omwaka tutandika mutandike seza nti waise omwezi gumu gwokka olonno omukyala oba namwandu Agnes Namubiri ategeeza banyonyola n'agamba nti ba waswa Joseph Sentamu yazze n'amugamba nti tawulira bulungi awulira omutima gwewuba ngeri omuntu yena wanajja akomyewe waka olusa akoye olusa afunye ebimukyankalanya eyo olusi akomye obukomi n'agamba munne munange siwulira bulungi oba mpuliramu kamongoloze n'ebirala ebijja bibeerawo naye olw'embeera yaliwo n'embeera yasobola okubanga ate mpozi ejja omukulu ono bamutwala mu Kabubbu Health Center eranga dwaliro lya ku kitundu asobole okubanga afuna obujjanjabi oba afune embeera y'okuba nti nno aterezebwa naye bakubira omukyala essimu ne bamugamba ono nno gw'omulesi wano bazze wano takyasobola yeetaaga eddwaliro erisingako awo era bwe batyo bakola ekisoboka okulaba nga bamuddusa mu ddwaliro e Mulago eno nno bagenda kabatema nti omuntu yafudde dda oba obulamu tebukyasoboka kati nno ge maziga n'ebiwoowe ate agayayulukira n'okusannyalaza ate mpozi z'abantu oba amaziga agasannyalaza n'okubanga nakuwaza abantu be Kasangati oba abegayaza ku kyalo kiwale na manyangwa si mawulire malungi gye buvuddeko mujjukira omugole yagenda maso n'okubanga ate mpozi avambulambu ensene yasattiza abantu era ng'ono yaziikiddwa naye nga tebyabadde birungi wadde n'akamu n'akatono so banaye oluusi tukkirize nti okufa kujjesa wa yonna omugole naye aba muntu omuntu omwana azaaliddwa aba muntu omulwadde aba muntu kwegamba nti okufa kusobola okujja mu kaseera kono osobola okuba ng'oli mulamu accident nezibaawo so okufa kusobola okujjira buli wamu so embeera eyo newankubadde wabaawo oluusi abawanuuza ebigambo biba bingi nnyo nti ate kakati waliwo abakoze kino kino tekisoboka kino kijja kino weekiri n'ebirala ebiringa ebyo naye ebiseera ebisinga temuwuliriza bantu abo obiseera ebisinga bwowuliriza abantu aboogera ebigambo weebityo basobola okujja ku mulamwa so tova ku mulamwa katonda wonna wabasaliddewo okubanga gamba nti munaye odde gyali abasazeewo naye ebiseera ebisinga bwe tuwalira ne twagala okubanga ate mpozi tutuwakanya ebyo ebigenda maaso n'okubeerawo ensonga lwaki olaba abantu abamu nga bava ku mulamwa ne basobola okubanga ate mpozi baviira ddala mu buufu obwa katonda abamu okkakana nga bagoyedde sitaani n'amu okubanga batandisa okugoberera abantu n'okulya endowooza zaabwe nga balowooza nti be bakamala byonna kale bye tubyewale nnyo tukkirize nti katonda bw'atyo bwagira ebintu bye so nga nvudde awo olwo omusajja mukulu oba omuvubuka myaka 24 Said Zeri mu Madi Okolo District
Unono yakwatiddwa oluvannyuma okuba nti nate yakabasanyiza omwana wa myaka esatu unono nga amulinako n'oluganda era nga kigambibwa nti ono ekyamusendasenda n'ekyamuletera okubanga akola ekikola ng'ekyo tewali akimanyi wabula ng'agenda kubanga abitebya kubanga apoliisi yasobodde okubanga ate empozi ekwata omuvubuka ono asobola okubanga annyonnyola. Kati nono yamutuusaako ogw'obulisamaanyi omwezi oguwedde ogwa December bwe gutyo nga gugenderedde era nga bino byonna byali ku kyalo Indebo ng'era omuvubuka yagenda maaso n'okubanga azza guno ye Isaac Amandu era ng'ono bwatyo yagenda maaso n'okubanga agenda kutebya n'okunnyonnyola biki ebyaliwo. Kati mama w'omwana ono annyonnyola agamba nti omuvubuka ono baali bakola wamu actually baali bakola ku faamu emu nga banoonyeza magali ddiba. Manya oluusi wabaawo ebitundu ebimu nga faamu emu ku kyalo nga bambi abantu bangi abakolerayo okugenda okunoonyezaayo akawogo bagenda ku makya ne badda buli omwe waabwe kawungeezi n'ebirala ebiringa ebyo. Kakati na bano baali bapakasa ku faamu emu gye bagenda maaso n'okuba nga basisinkana wabula azuula atya nti omwana we yakoleddwako ebikolwa ebyensonyi. Agamba nti omwana yagenda okulaba nga teyeetegera teyeeyagala nga bw'atyo avaamu ekisu ekitali kirungi n'okuba nga ate mpozi alumizibwa. Kakati nno wano we yategeerera nti omwana we ateekwa okuba nga yasobezebwako oba nti yatuusibwako ogw'obuliisamaanyi. Era wano agamba nti yasooka kutya wabula waliwo omu eyavaayo n'amugamba no tolina kutya genda ku poliisi loopa. Wabula nga womanyi nti emisango gino giba sensitive nnyo oluvannyuma lw'okuba nti n'omuntu waliwo obujulizi obumu obulina okuba nga ate mpozi bukolebwawo oluvannyuma lw'essaawa oba obutasukka ssaawa 7:00 obwo nno obujulizi buba bubula singa oyisaawo ebbanga nga toloopye musango gufaana bwe guti. Era bw'atyo omukyalo ono olw'okuba nti yalwawo okuloopa obujulizi obwo buba tebuliwo naye nga waakiri kiri ate tekisobola kuvaawo nti omwana yakabasanyizibwa. Kale nno bw'atyo maama yasooka kutya kuloopa ng'agamba nti kinalabika kitya ku kyalo anaawulikika atya nti yaloopye omuntu oluusi gw'alinako oluganda n'okuba nti atya abantu okumusekerera n'ebirala. Naye waliwo omutuuze omu ku kyalo yamugumya n'amugamba no genda oloope ofune obwenkanya mu mbeera bw'eti. So mu mbeera bw'etyo bw'atyo maama yavaayo nabanga agenda n'aloopa era omukulu ono Isaac Amandu n'agenda maaso n'okubanga akwatibwa. Naye lwaki kino nkireese bwe ntyo nti ebiseera ebisinga abakyala bamaama n'abaana b'obuwala bavaayo ne batya nnyo okuba nti baloopa cases ng'ezo nga balowooza nti zibaswaza nga balowooza nti kinalabika kitya kinaawulikika kitya ngenda kuwa nga ekitiibwa kimpeddemu ne basirikira embeera eyo. Naye ng'ekyamazima osobola okusirika n'osigala n'ekitiibwa kyo naye ate kiri tekisobola kuvaawo yadde ggwe oba okimanyi n'oyo yakikola tekisobola kuvaawo. Kyakubiri oyo yakikola asobola n'okuddamu n'akikola olw'okuba nti alaba toyina busobozi bwevaamu kugenda kuloopa oba nti tosobola kumuloopa. Kugamba nakozesa advantage eyo nti kyeyakola luli walaba nga tewali kyabaawo asobola okuddamu n'akikola. Bakyala bangi nnyo batulugunyizibwa mu mbeera ezo ez'okukabasanyizibwa babbaabwe yes namurepinga ng'abadde tayagala namurepinga n'agenda maaso n'okuba ng'akola byayagala ng'omukyala oluusi tabadde mu mbeera azikola kikolwa ekyo omukyala n'asirika. N'abamu nga bali mu mbeera zaabwe ez'okuba nti omuntu oyo talina kubanga agenda mu kikolwa ekyo abaami baabwe ne babakako kikola embeera ng'ez'okubeera mu MPs naye omwami n'akola ekikolwa eky'okuba nti abeera n'omukyala oyo mu mbeera eyo ekintu ekitali health ekintu ekitakkirizibwa ekintu omuntu kyasobola okutegeera naye omwami ye nga tayagala kumanya naye olw'okuba nti abeera mwami we n'abanga ensonga eyagisirikira. Abakyala bangi nnyo bakwatiddwa eyo mbifulukwa gye bakolera ku mirimu gyabwe mu makubo n'asirika n'asirikira ddala n'atabako kyanyega nga ye alowooza nti ajja kuswala oba ajja kuba nti aweebuuka n'okuba nti banandaba batya. Abaana bangi nnyo abakwatiddwa ab'enganda zaabwe naddala abaana ab'obuwala
n'akwatibwa kojja we, n'akwatibwa kitaawe, n'akwatibwa muganda we, n'akwatibwa omuntu yenna ng'amumanyi, naye n'atya okumuloopa n'okubaako ky'ayogera olw'okuba atya nti banne kinaalabika kitya, n'alabika ntya, nja kuswala n'ebintu ebirala. Naye ky'oba omanya nga tonnalowooza ku ebyo, obwo bulamu bwo kye kisooka. Kyakubiri nti omuntu ewanaaba akutuusizzaako obuvune omuli okusiiga obulwadde, omuli okufunisa olubuto, omuli n'ebirala byonna obakosezza naki, byonna biri kugwa omuntu omu. Era bw'otaafune bwenkanya gw'ojja okusigala nayo, gw'ojja okutoba nabyo, onaaba obulwadde obujjanjabi bujja kuba bugwo era n'okufa kukwo. Bw'onaaba ofunye obuzibu n'osirika, ojja kusigala gw'otoba n'ekizibu ekyo. Kale ebiseera ebisinga bannaye twogere, twekubire enduulu mu bekikwatako. Bwe kiba nga tosobodde genda mu ku poliisi oba ku LC oba wa, kigambe omuntu yenna gwe kikwatako nti omuntu oyo waakiri asobola okuba ng'agambibwako. Wabula nga weegambye nti omuntu oyo singa anaasigala nga tagambiddwako oba nga takoleddwako kibonerezo oba naki, oba nakufuna buyambi bwa njawulo, omuntu oyo asobola okwesa advantage yo n'addamu ekikolwa kye kimu olw'okuba amanyi tewali kijja kukola ki omukolebwako. Bangi nnyo bali eyo basirikidde ebizibu ebyo, bakwozesebwa, bakwatibwa, bakabasanyizibwa olw'okutya okuswala n'okuwibuka. Ekyamazima ebyokuswala biteeke bali, omuntu oyo yogera otaasibwe. Zesalina sifa kumata kumira mpeera, mwebale nnyo okubanga mugoberera.